Nino obutambi bwenda babutambule ennaku zino ku social media. Naye ekinneewuunyisa bonna ababayimiriddemu babavunaana bisanja bisatu. Tekuli abavunaana kubba za sako, tekuli abavunaana kubba za luguudo lwa kitundu, tekuli abavunaana kubba za nkulaakulana, tekuli abavunaana kubba za malwaliro. Naye babavunaana kimu. Twe tuba twagala okulwanyisa Museveni aveewo, ne bano abaffe basooke baveewo. Mu bufunze abaagala okubavuganya, si baamanyi kimala okulaba nti basobola okubawangula. Baagala musooke mubaviire mubeerulire ekkubo, bo bajje batwale kiwedde kati ekyo nze kimmala bumazi. Okukunyweza ne nga lwaki oli amutidde ayagala kugobaganya mugobaganye. Nambooze ne muwanga kivumbi bwe baba nga tebagwanidde. Nga ggoka kaso oyagala kifo kyabwe era ng'oyagala kutuusa buweereza mu bantu. Bangu nnyo baakuwangula kubanga tewali muntu waakuwangula nga muntu atagwanidde. Naye ate ggwe bw'ogamba nti tebagwanidde toyagala kulabikira nabo ku ballot paper kitegeeza obeera obatidde buti. Abantu b'e Mukono n'abantu b'e Butambala temukkiriza bugulupugulupu bw'abaseddeekezi bano bajja kumulamu okubawugula. Mwe mwesoose ne mwebuuza lwaki buli ayimiridde ne Kyagulanyi mu nsonga eno nga yaliko mubali yaakubwa. Eggwe ky'ogamba nti ffe ab'e Butambala tukoye nnyo muwanga kivumbi okusinga ab'e Masaka ebakooye Bwanika. Bwanika asula ekiro kimu n'omutamirwawo. Ggwe ky'ogamba nti muwanga kivumbi atusobezza nnyo ffe ab'e Butambala okusinga Bwanika bwasobezza ab'eyo gy'akiikirira Simanya Kimanya Kabonera. Gy'asinziira n'ayimirira n'agaa tuteese ne Museveni naye nga mu kitundu mwasinzidde okwogera bateese ne Museveni mulimu entaana z'abaafa. Olwa Museveni gw'ayagala muteese naye. Ggwe ky'ogamba nti muwanga kivumbi alina ky'asobezza nnyo ffe ab'e Butambala okusinga Mpuuga e Masaka emukungwe gy'akiikirira. Olowooza nti era twamukyawa nnyo ffe ab'e Butambala okusinga ab'e Mukungwe bwe bakyawa Mpuuga. Ggwe waali soose ne weebuuza lwaki bano ababiri? Kubanga tulinamu era abaluddemu abalala ne lwaki bano ababiri? Bano ababiri ekibavunaanya? Bino twabitandika ffenna lwaki mubitulekamu? Kyokka ng'ate bo bano ababiri mu kubitandika balowooza nti babitandika lwa Uganda naye baabiraba nga biweta bigenda wa musajja ne babuukamu nti ensi tuligigamba tutya? Oyo kojja wange muwanga kivumbi si lwakuba kojja wange kubeera namukubanako se ggwanga lye lisooka. Oyo kojja wange muwanga kivumbi mirabini kugamba nti naye amazima gabeera mazima. Nina okuyimirira n'abantu newankubadde omukwano gwo gubaawo naye Uganda First kyekimu n'oyo maama Betty Nambooze gwe tolowooza nti nze waliwo asinga oba waliwo asinga Nambooze okwagala Mpuuga oba waliwo asinga muwanga kivumbi okwagala Mpuuga. Naye omuntu w'alumira ku lyagenda okukoza kibeera kiralamu. Oba omuntu w'omulaba ng'akutte essowaani agenda okuyiwa emmere ate gy'abadde asinga okwagala ebeera egaze. Kyekiba tondugunyisa, kyekiba bonyaabonyesa. Ky'ova olaba n'olya mulunzi w'embizi za jenosale njogera Kasibante Moses. Naye baamuggyayo kubanga balaba ate yabafiiti ng'okulwanyisa bano nga bano bwe bali mu kulwanyisa ba Mpuuga. Statement ya muwanga kivumbi ku nguzi zitowa nnyo naye Nambooze ku nguzi ezitowa nnyo okusinga eyange yeekolya kubanga nze bwe njogera abo bayaga. Kakati naye mbu bamuleetedde maaki azze ayogera eby'ekijegga atudde. Omanyi mu Nuupu okufuna kaadi yaayo olina kusooka kwefuula mu ssiru. Nze Betty Nambooze gwe mmanyi madaamu ticca manyi bino abikwalwako yeesiroza kubanga mukazi mugezi nnyo nnyo tetwagala bagezi. Twagala kuggyawo Museveni by all ways by all means. Twagala balumirirwa Uganda twagala baagala Uganda. Kyokka ate ggwe alowooza nti oli mugezi obeera mu ssiru. Kuba olaba ono gw'olowooza nti musiru alabye obwetaavu bw'okuggyawo Museveni gw'alowooza nti oli mugezi era yasoma nga tonnabulaba ani abeera omusiru ku mwembi? Gw'ayagala ba intalekicyo ng'ogenda kumala okubafuna ba intalekicyo bana era omunzike ng'obuwanguzi olina bunoonyeza mu bannamba lujega. Ffe situwagala bagezi era situwagala ba professors
Kubanga ne wamwe gye bakuzaala ekyerima ebutambala. Sisuubira ntuwerako baprofesa abana. Ne baba basatu sirowooza n'abantu bo baliko bameka. Be basinga facing ebizibu. Kati twagala omuntu amanyi ebizibu by'abo abantu. Twagala omuntu alina obwetaavu obw'okununula abo abantu. So si muntu yasoma. Olowooza singa byali byakusoma Lulete yalifuza emyaka 9 amini nafuga emyezi 2. Lwaki Idi Amin ow'ekyokubiri? Ye yafuga emyaka 9 Lule Profesa Omulamba nafuga emyezi 2 Bujega. Kwerowooza nti oba mugezi na kwerowooza nti wasoma nnyo. Namboze ekiyina omumujjisaayo ne Muwanga Kivumbi ekiyina omumujjisaayo. Bafuze ebisanja bisatu. Bwe tuba otwagala okugoba Museveni tuyina naffe okusooka okubeera ekyokulabirako. Bano basooke baveeyo oli mujjega. Museveni awamba abaana b'abantu lwa ntebe, yatta abaana b'abantu lwa ntebe, yasiba abaana b'abantu lwa ntebe. Bwe Museveni asobola okukakasa nti bw'ogoba Namboze nange ngenda kukuddiza obuyinza bwo. Oba wali owuliddeko omuntu akomplaini nga yenna mu kkooti nti Namboze yanzibye obuwanguzi, Namboze yanzibye obuludu. Wali owuliddeko akomplaini nga teyatuusiza kino, yabulankanyizza kino, yabulankanyizza kino, kubizze point ze nnali suubidde. Yabulankanyizza kino, yabulankanyizza kiri, yabulankanyizza kiri, oba yakutte mu bulu. Naye nga gwe point z'oli mu kuwa. Za Namboze bw'aluddewo bw'oba oyagala okuggyawo Museveni, naawe sooka oggyewo Namboze. Goli shuwa ndi Museveni omusajja bw'omuyiira eri Namboze naye agwayo. Waba kuteza obukodyo. Ennyanja etabanguse naye gwa asuulayo ebibyo mu mazzi. Omulaba asigazza. Mpuuga afuuse ekisekererwa. Mpuuga afuuse ekitagasa mu NUP. Weewuunye baamuwa oluggi balumuggulira ne bamugamba nti owaayo oluggi luggule. Bw'oba okyayagala okubeera naffe, oli wa ddembe okusigala mu kibiina. Naye bw'oba owulira ng'ekibiina kikooye, teweemenya, langirira ofulume kubanga ekibiina kiba kiggule tewali gwe basibira munda nti tovaamu, ate era tewali gwe bakaka nti kifulumirwa mpaka. Wabula ebikolwa byo bye bikuumira mu kibiina. Olwaleero yasalawo dda nti ekibiina kyammwe nkyakirimu era yagamba yajja kibeeramu ku kifuba kubanga essaawa y'okukyusa ebibiina tennatuuka. Naye ate akola bwezizingirire okulinnyirira abakulembeze abali mu kibiina. Nti abasiiga enziro okulaba nga bamufaanana. Bwe yali ensimbi z'omuwi w'omusolo awulira ddala nga zimulumiriza olwaleero. Akola ekisoboka kino okusiiga abakulembeze be NUP ettoomi nti waakiri nneme kufa bw'omu ne gundi afaananeko nga nze. Olwaleero yeezinze Betty Namboze Bakireke ne Honorable Muwanga Kivumbi. Agamba nti abo be bafuuse ekizibu. Bakulembera ebisanja bisatu bisatu naye balemedde ku bukulembeze. Weebuuze nti ye Mpuuga yakulembera ebisanja bimeka. Kubanga bali baali obubi. Bo bakulemberedde ebisanja bisatu naye bakulaze nti tuli ku lw'abantu. Naye ate gwe yakulembera naawe ebisatu naye ng'ate kati wava ku mulamwa gw'abantu. Weekolera ebyo by'oyagala. Ani aba asinga okukolera abantu? Ani asinga okuba omwetaavu eri abantu? Olwaleero bakulaga nti Museveni okuvaawo Bobi Wine alina okusooka otulaga ekyokulabirako. Nti Museveni tumulwanyisa lw'okuba aludde mu buyinza. Bobi Wine alangirire naye agambe nti abali mbisanja ebibiri ebisatu nabo baveewo tebaddamu kwesimbawo. Wabula kye balwanako kimu nti kujjamu Betty Namboze, kujjamu abakulembeze abali strong okubajja ku Kyagulanyi Robert Center, asigaza abakulembeze abayabayaba. Naye ng'olowooza kinaasoboka? Kyagulanyi Robert Center ye tamanyi bizibu biruma ggwanga? Ye analowooza tibana bakulembedde ebisanja ebisatu kye kizibu ky'eggwanga era be baliganya okugenda mu maaso? Byonna ezo mention za Mpuuga yazivuga. Ne bannayuganda bagamba nti affe tumanyi kye twagala. Oli ayinza okuba akulembedde ebisanja bingi naye nga tulaba nti alina kyatugasseeko. Ebyo Mpuuga byaliko yerimba. Abaana b'abantu lwa ntebe, gwe Museveni asobola okukakasa nti bw'ogoba Namboze nange ngenda kukuddiza obuyinza bwo. Oba wali owuliddeko omuntu akomplaini nga yenna mu kkooti nti Namboze yanzibye obuwanguzi, Namboze yanzibye obuludu. Wali owuliddeko akomplaini nga teyatuusiza kino, yabulankanyizza kino, yabulankanyizza kino, kubizze point ze nnali suubidde.
yabulankanyize zakiri oba yakutte mugulu naye nga gwe point zoli mukuwa za Nambooze bwaluddewo bobo yagala okujjawo mu seven nawe soko jewo Nambooze golishuwa ndi mu seven omusatu bomuyire eri Nambooze naye agwayo waba kuteza obukodyo ennyanja etabanguse naye gwa sula yebibyo mumazzi omulaba asigazza Omulaba empikiza asigazza gwe oli kuzizo sulayo mumazzi eryato liwewuke eryato liwewuke kale lwaki ne bampuuga tebali mu eyo list kubanga nabo baluddeyo lwaki nabo tebali mu eyo list lwaki Nambooze yali mu eyo list lwaki ono ali mu eyo list bonna abaali mu DP block abeekutula kabinja kali akabagezigezi lwaki be bali mu eyo list muve ku bubinja binja mu abantu be Butambala muve ku bantu abeenoonyeza ebyabwe mu abantu be Mukono muve ku bantu abeenoonyeza ebyabwe kubanga waalirowoozezza nti obutambi bwe bumu bwaligenze ne mu balaliira abaluddeyo lwaki buli mu bana lwaki bwetooloolera mu bano bokka nga n'abayimiridde mu makamera okugamba nti fabe Butambala otuvuze nze sibamanyi ndiwe Butambala sibamanyi sijekyo kibalimba sibamanyi muli baana baani kubanze buli ogamba nti ndiwe Butambala nsoka kubuza ova waani mba nkumanyi nonga nti nva wa mzei guni nti kitaawo ye yali ani yali mwana wa gundi wakumeka ne mmanya nti gwoliwe Butambala mubabuuza ababajjega babajjeeyo mu bibuga mubuuza ab'Emukono nti abo bo mubamanyi oba bayise nammwe mwabalaba ku olwo ababalwanya ne mwewuna bannange omuntu bambi sina wa muno nnyo naye bambi atulwanirira kuula ejjembe baawa